Kutegeeza ki kyemba nkwegomba? Wali ewaka bampita mwambala butonya. Mwambala butonya. Butya olutuuka nanti gye bankazaako olw'okwambala. Kati ye waba ali kweno essaati ekyakive nako. Olinayo endala nyingi anti anti yali ya mwami we. Mama abalanga tugenda kukola ki? Omusajja yagamba taku Alekeraawo okummanyiira, alekeraawo okunkubiranga amasimu n'azikweka, ate alekeraawo okugambanga ne bba wange ebigambo. Ah. Kuba lekera era kyenvudde njija wano okukwatulira. Kati ndaba bulabi. Kati bwekimanyi nti kati mukyala wo ogenda mumukola otya bwomuddayo ewaka? Ndaba bulabi. Bwemuddayo ewaka ng'alabye esheno ogenda mumukola otya? Okimanyi nti nno oswadde obwenzi bwammwe obutaggwa. Nswadde era mama ffe bali nnyo okunswaza, neera mukazi wange ekirungi akimanyi kyenkola ki kyendi ngenda kuddayo munnyonnyole. Kikyamanyi bulijjo, akimanyi nti nno okubira mama Fuso amasimu, ekyo bulijjo akimanyi. Wabula ye era agenda kukyewuunya. Ate nga kyewuunya atya nga gwe abadde akikola? Aa, lwe wajja mu kinaabiro nga nnaaba. Aha, waliwo n'olwekinaabiro wajja wategera bulungi nti omukyala wamanya gyali anaaba. Omuntu ng'anaaba ng'etteeka oteekeddwa nabwo oba otambula omanya nti omuntu mu kinaabiro mulimu omuntu. N'engoye oziraba wali nga n'engoye era obeera oziraba. Naye gwe wali oyagala ki? Wali oyagala ki mu kinaabiro? Neiba n'atuuka okukugamba nti mulimu amagundi anaaba, nodda emmanju n'onkubira essimu era ng'ogikwese. Wali ogenderera kyawo? Wali otamidde oba wali oli enjaga yali ekukutte ku mutwe? Wali onoonya ki mu kinaabiro ky'omukazi ng'anaaba? Ekinaabiro kya lukale ekyaffe. Tewamanya nti mwali? Tewamanya nti mulimu omuntu anaaba? Bw'oba ogenda mu kinaabiro bakuba koodi. Owulirira nti omuntu anaaba. Engoye wali toziraba? Wali oziraba? Engoye ate wali ozitimbye mu mulyango. Nze nakwata kadomola kange ngenda kukola ki, kuyingira genda kunaaba. Nemwekanga. Nga wali tolina kiraga nti era ogenda okumanya nti kunaaba. Nno olabika nga bulijjo simanyi nti olina ekirowoozo ekyo, teyeekanga namu neŋŋamba, "Eh, Ate yali yekanze eki nga mukyala neiba nenkyusa mangu nze naddayo livansi." Kati era ekimu era bwe Bano bwenzi omusajja bw'abakazi omulaba ekikutwaza essimu mu bwewaliriza. kinaabiro ogenze kunaaba kiki? No nyinza okuvaawo wali ne bayingira mu nyumba ne Essimu baginyakula. kwekubeerako akatooki. Era onaaba weemuli. N'obudde bwali bwakiro. Bwali bwakiro. Kati weebale nnyo okukimanya nti woba ogenza obudde obwekiro buli omu obakka nayo kyani olumala okunaaba genda kulaba kuki. Kale obukalukalu, obwenzi, okwekaana byonna wano, naye omulabi omutuufu yaani omukyala omukyala yalabika mutuufu, naye ono nga yeegaana nnyo. Mukwano, nga weegaana nnyo gwe omulabi. So far weereza obubaka ku simu gyolabaawo oŋŋambe nti omwami oyo oba omukyala naye yaliba nga alimba leka yeesiba ku musajja. Obubaka bwongenda kuba nga mbufuna, tujja kuba nga tubusoma mu maaso awo. Kakati gwe, eh? Tunatera okumaliza programs, nyaga tuve wano munaye nga ng'otegedde omukyala mulekere amaka ge. Bwebanga ng'obadde tomukwana nga byogambye, lekera awo okumubega. Omukyala mukulu, alina abaana babiri, lekera awo okumubega, muleke. Okitegedde? Bawe bwaddamu okugamba mubege, tokkiriza omugamba munaye siriwo bakyankalanya naki na mukyala wo. Okitegeera? Ate lwakuba emabega wali weerabi, lwakuba ngenze nenkyogera bubi, tengamba kumubega wabula kati ngaffe aba booda nti tuba tuzungazunga nnyo. Waba yagaba bugambi naye omukyala ngaoyo oba kiri kitya bwoba ovuga mu kkubo eyo? Nenagezaako nga nsitera nze mba nvuga basaabaze, siriwo kulabirira kulingiriza mukazi we. Era ne mukyala we mbadde nsaba nga bwogenda tunaatera okumaliriza, nze sirina bigambo bingi byengenda mugamba kubeera sigenda kwawukana na bbaawe, wabula sifunangamu kirowoozo nemba neebase nti ndiroota nemukwana, tekiribaawo. Otugambye obugambo ki bwe yakozesanga wali nga ng'akuperereza? Hmm? Yaŋŋambanga, "Mbadde njagala kukuwasa tubeere ffenna." Ng'omukadde era Nze nga omukadde nenkugamba. Ng'era obiŋŋamba. Taata ne gwolina kulemeddwa agala kwongerako wakubiri. Oli Haji? Kuba ndabye erinnya lyo gwe Henry. Kati essaawa eno Oli Haji? Siri Haji, naye- Obukadde essaawa Aye eno Haji nawe bagamba kuwasa bwe basobola. Otyo. Naye nga n'omu amulemeredde, kuba nze saafuna ku sirina na kibuuzo kye namubuuzanga. Aa, kubanga namutunuuliranga bwafaanana ne bba wange ddala okuŋŋamba nti nalemeddwa obufumbo olwako. Olwono mazima nga Kati abewamwe bajja nti aliwo mutuufu nga akola sirina na kye nnyinza kumuga era sirina kye namugamba wadde n'akamu. Era kyovudde olaba nga abuliddwa n'ekigambo kyayinza okugamba nti bwe nnakubira essimu gwe nga waŋŋamba bw'oti, nabulwanga. Nze simukubiranga ku simu. Ate zogambye eziwaba. Ziwaba, ziwaba bwange. Esimu zisobola okuwaba, abamukubira asooka Nedda, singa waba omundi gumu, naye gumu, ebiri, esatu, enagera ewaba mu ssaawa ze zimu ez'ekiro. Era wakwatira n'essimu mugamba bw'owulira nga musajja muno yakuse nti alo n'omuggyako. Omukyala mufumbo, muka mukwano gwange, obudde bwonna nga njagadde kumwendako nsobola okuba ne kati bwe mutunuulira sisobola. Kale. Bakujereze nno, agambye talina kyakwagaza. Sirina bambi. Njagaza, naye nange njagala okuteva ku ssimu yange. Tolina gyontwala, ebyo byonnimbalimba nti ogenda kuntwala, ogenda kumpasa. Toddamu kukuba ku ssimu yange, toddamu nokwogera kigambo kyange nange. Kyoba omanyi abakulimba balala ba myaka gyo. Kwegamba Henry neighbor wange gwempa n'ekyokulya. Era akunyonyola mbu ye Henry neighbor. Nga sikumanyi. Kati bwendabamu tugenda na mulembe guliko enviiri, tetuli ku ekyo za kikadde, tugenda na mulembe gugenda mu maaso. Naye nno omusajja gwe nno olina akamanyiro, okimanyi? Naye gwe bwomutunuulira nange nondaba ddala, era kulinga nakumalira biseera okunteeka wano. Si kumalira biseera. Nze ndaba kumala biseera. Gwoza abalala badde tabamanyi, lwaki agambyeyo gwe? Yalifunyeyo omulala neighbor, lwaki Nange agambye? Kyeneebuuza, lwaki yeesiba ku nze? Ngeri ddala kituufu, kuba kugambye agezezaako bbanga ddene nnyo okugaana, naye oganye, n'agamba kakuleete wano nnyabula akumalemu akababba. Kati ndowooza Ekituufu. Kati ndowooza oteredde. Nteredde, ekituufu kyogerwa, nteredde, amanyi ekituufu kye naye. Ekituufu kye kyekiriwa? Yakimanyi nga ye. Naye ekyo takirowoozaako. Takirowoozaako. Bannange, maama w'abaana, nze ogwange nkukoze okumwatulira omusajja, tumwatulidde. Eh? Baako ebigambo byomaliriza nabyo program. Nze bannaye njiggale. Ogwange guwedde. Alekeraawo okunkubira amasimu, alekeraawo okugamba bba wange ebigambo, abeere ewuwe nange mbeere ewange. Engeri ne mukyala Mukazi wo wange. taddamu nakujja wange nti alina kyayagala Ne ewange. Ne mukyala wo naye omukyayiddemu? Bonna sikyayagala. Omukyayiddemu? Ah. Kubanga gwatuma mu bintu by'okukozesa ewaka, genda ewa neighbor bajja kukuwa kino. Bw'anaagenda oyo n'agenda ewa bba- ewa- ewa ewa bba wange n'amubulira obuzibu obuli ewaka, bba wange n'ankubira essimu nze muwe ssente, mukyala we n'ajja. Kati ebyo byonna byonna We sikyayagala. Omukyala olina ofuba okulaba nti omulekera sente ezimala aleme kugenda wano okusabiriza, okitegedde? Nze sebankuka na mukazi musiru ng'oyo. Teri- N'emyaka gye tagiwa kitiibwa. Teri busiru. Yandibadde awa emyaka gy'ekitiibwa n'amanya waalina okukoma, amanye ne grade ze. Nze ne mukazi wange kati lwakuba kikoze bubi, mukazi wange mupimapimamu n'oyo kati. Talina Lwakimanyi wamukwata. olwaleero ku mizigo tugenda kuba nga tulinaanaganye, naye kati nze nebuzinyula lubina lwo sirina kyendabako, era siri kwegomba kikoze bubi ebigambo nti lwakuba nti obulogo obwo obumufuyisa emmindi. Olima naawe. Eh, mukyala wa munno. Newakola atya, newazinyula ki? Nebwalifuwa emmindi ey'emitwe esatu. Ngaera gifuuyira ggwe maama emindi. Oyo amyusa emimwa egimuna tabuwala gyamumazeeyo nga oyo naye amanyiira nze. Emindi okwatako emindi. Era ye yabimanyi. Eh. Anti wa boda yakuvuga, alabika. Alabika ndowooza yantwalayo, ate gwe omuntu gwatalina Nze nga mmanyi tomanyi. gyagifuuyira. Anti gwe ontwalayo, ate tugendeyo babiri ne mukazi wo. Ate bw'ananoonya ennyo ndi mwanika obuziina bwe eri bbaawe, lwakuba tuli ku mpewo sijja kwogera. Yogerayo Mukyala kamubiri wange. busatu, kamubiri, Ah, sijja kamubiri. Kankomaawo. Ayogera, ayogera. Obwo obulogo obumunyokeza eddagala mu ttooyi. Eh, Anti era twaliyo twaliyo babiri anti. Ne banneiba bamumanyi. Maama afuse onywokezaako. Oyo yennyini yalinyookeza. Tolaba. Kwanyokeza. Tolaba. Gwolaba oyo Odidde yalinyookeza. ebyo nobiteeka ku ono. Oyo gwolaba Ayinza okuba nga alina birwadde bye, alina bizibu bye. Anyokeza omudagala, basiba benjeera ku basawo ne mukazi we. Nze mukazi wange tagenda mbi abasawo. Wali omulabyeko ng'ava ewaka wamala okwoza engoye ze? Kati gwondabirawa? Gwenkulaba. Wa. Mu kkubo. Ate ogwetonda. Kutuuma katayira. Ah, family Era zammwe byonna weekaza ziraba. bwekaza, naye saagala kuddamu kummanyira. Nze bazimaze Obufumbo okusatulukuka bwange. kati. Kuba tolina gy'oyinza kuntwala. Mulekere obufumbo. Ndekere obufumbo. Nga tuvudde mu bwange. Byokwejerega, mu byokwevuma, mu byaki, omukyala muleke afumbe, mukyala wa mukwano gwo. Omukyala simwagala. Muleke, mulekere emirembe gye. Era simukwanangako. Leke nanti, lekera. Kale oyinza obba tomukwana, kale bizinesi zonna ze mukutula ekiro ku masimu, lekera awo mukubira amasimu. Omwami yamuwadde last warning, n'agamba byakusembyeyo okulaba byebya byebiba bikoma, kyaddamu okulaba agenda mumugoba. Gwe kinakusanyusa nga mukwano gwazze mu buwulu omwami wo, omwami we? Tekijja kusanyusa. Kati muleke. Oba omukyala omukyawa butaddamu kumunyega, kale waakiri mukyawe okumukyawa, naye nga tozeemu kukola ebyo. Tebijja, si birungi. Okitegedde? Okitegedde? Kitegeeza obadde okikola. Nanti nze nnyo nnyo omutwe lwa nsonga labayo. Bannange. Kati kyenewuunya nga ye okulekayo okwogera naye, nja kirekayo asigaze bulungi amaka ge, kuba abika ye abadde alinamu endowooza enki. Eddala. Eye. Naye nze ndasigala nga nkolagana ne bbaawe, era nja muvuganga n'abaana nsigale nga mbakola ki, nga mbaagala ng'abange, kuba baana ba mukwano gwange. Abaana be. Naye amasimu go tukikiriziganyiza, byonna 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 ebibaddewo biwedde. Webiba byakuggwa nga sinze, ye asooke yeetereze, sinze mukubira amasimu. Anti yeetereze mu kisigo gakuba ogeganya. Ah, ye asooke anoonyereze mpola. Naye oba omwami ono omuwaayiriza, ekyo nakyo weekiri. Sirina bye muwaayiriza. Kuba esimu ogambye ebeera unknown, tereeta linnya. Gwe kiki ekikakasa ennyo nti N'amala alabye ye? N'ankubira olw'emisana bw'amala bba wange okumutwala ku mulimu, n'ankubira nti nabadde nkubuuzaako. Wali ekiro? Aha, ekiro. Nakubidde essaawa bwe ziti, nabadde nkubuuzaako. Era nalwe namuwa bba wange, naŋŋamba, naye naawe olinganga omwana omuto, lwaki Beera mu wabadde kiraasi. ompooli naawe tobimanyi? Eh, manya ebintu naye bbera mu Nga ye kiraasi. yennyini Eh. yaŋŋamba. Leka asooke mu- Weemamaaza nnyini, si kyekyo? Baako ekigambo kimu bibiri by'omugamba ebisembayo, tumalirize. Naawe obeeko kimu bibiri by'omugamba. Banaye tuve wano. Ebisigadde munaabimalirizeeyo mwekka nga ngozeeyo mukyalawo nga yalabye TV. Nze kati ebyange byembadde mugamba, ebbanga gyenaakakolagana ne bbaawe n'okutuuka okumuwasa nga tukolagana, ennamba eyange agimanyi, nga tankubirangako kumbuuza, naye taata Alex, kiki wabadde oŋŋamba? Ate nga kkubirako tasobola. Ati ŋŋamba bw'aba alabye ng'ennamba nkweke. Anti otegedde, bankweka batamanyi yavudde wa. Eh, kati awo kyekikulu, taddamu kulumiriza bintu byatamanyi. Toddamu kulumiza byotomanyi, ayinza obba nga si yabadde akkubira, Henry. Munnange, saagala kuddamu kuba ku ssimu yange, kera tesaagala kuddamu kugamba bba wange bigambo. Njagala omwesonyiwe era omulabe bulabi, nange njagala ondabe bulabi. Kuba lwomala omukubira essimu, lwomala okukuba essimu ekiro, emiggo ng'ofuna. Nga nfuna emiggo makyango jjombu onneebuuzisa nti Okubuuza omukazi. Nakkubiddeko nga nkubuuzaako. Kaakati oba lwaki obeera oŋŋamba nti nakkubireko nga nkubuuzaako, Kyogamba- era n'otuuka okuŋŋamba lwaki wabadde ompa munno, naawe tobimanyi? Ogumya bbina kutali. Agumya eki? Ebbina okutali. Okuligumya atya? Nanti ate oba tannamanya kimukubye. Eh, Agumye ebbina bakube. Bannaizi bano bo omutuufu n'omukyamu, Mukama Katonda yamanyi. Kazita ogwange nze ngukoze, ebbaluwa gisomye, era abadde alina okwatulirwa ne tumwatulira. Eh, tusinkane nate mikwano, tusinkane. Ebyaleero byo tusinkane nate ku Lwomukaaga olujja. Mbajjukiza nti eddibwamu enkya ssaawa 5 ez'okumakya. Abadde ku kamera abadde Abdallah Musoke, producer abadde Robert, ate okugitematema eri mu editing ye Ranks Kalyangu. Nkwagala nnyo mikwano gyange, mbaagala nnyo bafaani. Olina omuntu gweyagala okwatulira ngaono bwe bamwatulidde, bwe bamwabiza, wandiika ebbaluwayo, giyete ku ABS TV, nonya ofiisi ya Namwatulira, ogiteeka awo. Gweyinda bulinzi simu yo nga nkukubidde nkugambe nti jangu, ebbaluwayo yeeriko. Kitegedde mukwano gwange? Mbaagala nnyo, musule bulungi, mweraba.